Kitufu. Nti President Museveni obusosoze tuzze nga tubulaba mu ngeri gye tulima n'okulunda. Mwe abatulaba Bannayuganda mumpe ensonga nti lwaki ente abaluzi b'ente bw'akwata amata n'agateeka ku kidomola oba ku kkaani ng'ayisa mu katawuna akeewammwe tasasulangako n'omusolo yadde nusu lukumi bano ababeera n'obutikiti nga bajjako omusolo gwa local government. Lwaki owange bw'akwata ettooke n'aliteeka ku ggaali n'ayita Ishaka mu kasenta w'asookera okutuuka oba n'ateeka ku katale bamukubira tiketi bamuggyeko omusolo. Lwaki omusolo guli selective? Ekirala motoka ezitwala amata njagala okugenda obitunuulira ebimoloka ebyo byonna biyina ennamba emyufu nga mulimu ne red ze tuyita nti ziri tax exempted tezisasula misolo okijja bweru nga bwekiri bwe kiba kya miliyoni ana oba miliyoni kikumi kijjira ku kikumi tekiwa musolo no. Kakati mbuuze mmwe bwe mulowooza nti president abaagala nnyo nze bwe ngula fuso nga yakutwala matooke gange oba amajaani nakyo nga kya ttunzi lwaki yo tebajja exempting omusolo kati njagala mutegeere nti ffe tuli mu kukanikira abavuzi mu ggwanga yatwerabira ayagala okwetaasa ndowooza lunde ente baliwo okutwavuwaza.